Okusala ku kisaawe ky'ebulenga kulembeddwamu Sheikh Juma Nyanzi asabye abaddu ba Allah okweggyamu ebikolwa eby'ekirogo n'abavubuka okuva mu kusiba emipiira n'obwenze. Kano ke masima yadde gakayira abamu naye amasima gagamba betuba twagala tutuukewo Allah n'obusiraamu olufaanana olwaleero tulina okweggyamu ensonga zino. Abasiraamu basabye gavumenti ebayambe baddizibwe ebintu byabwe ebyabbibwa. Naddala ebikyasigalidde okutuwaako ebyapa gawiriamu state ku muzikiti gwa Kawempe Muslim okusala okulembeddwamu Sheikh Muhammad Walusimbe ng'ayambibwako imaamu w'omuzikiti guno akuutidde Abaisiraamu okusigala nga beeyisa nga babadde mu kisiibo. Kubanga Ramadhani ebadde nga ssomero tuyigiramu mpisa nnungi era kyalibadde kirungi nnyo essomero eryo oba empisa ze nnungi tuzitwale mu maaso. Ku muzikiti gwa Answa e Masajja Kibira B okusala okulembeddwamu Sheikh Ismail Mutumba akubirizza abakyala okukomya okulimira babbaabwe kubanga kino kye kisibye obwavu mu maka gaabwe. Olw'okulya akayumba ne mukene waliyo abatakalina naye mwana wattu muyitiriza nnyo olutamatira n'ekyo kye babawadde. Ku masijidi Najja Nankumbi etwalibwa Imamu Kyeyune Abaisiraamu batimbye oluguudo ng'okusala okulembeddwamu Sheikh Faruk Ntanda akuutidde Abaisiraamu obutagenda mu biduula. Ku Masjid Mariam mu East Nsobe Kamwokya swala ekulembeddwamu Sheikh Idrisa Nyombi akalaatidde Abaisiraamu okwettanira okusiiba kubanga bafuniramu empeera n'okwetangira ebikolwa ebikwata n'eddiini eno. Bw'onookola bw'otyo kigo ekyokukulwanyisa kiro kya kubanga okyasigadde nakyo nga kikukuuma nga nawe okikozesa. Allahu akbar. Ku Masjid Jamira Eganda okusala okulembeddwamu Imamu Amil Ahmad Nsubuga akubiriza Abaisiraamu okugenda mu maaso n'okweyisa nga badde mu mwezi omutukufu ogwa Ramadhani. Solati zibayitako era basigale mu mbeera nga babadde Abaisiraamu abannamaddala. Abaisiraamu balabiddwako nga batoola zaka etolebwa ku yidi.